Netaga 2,000 of you so that we can start. Diana, yes, in Tuse. Frank Gashumba. Ndiyo mu Kampala. Ntuse njagala abantu 10 oba abantu 12 tutandike tutokose abanyonyonsi bano. Tutokose buli munyonyonsi yenna. Abali London muita abali Denmark, abali Denmark muita abali Finland, abali nadala abali Denmark mbetaaga. If you know anyone living in Denmark, please tell them to tune in live. Denmark, Dubai. Mbetaaga mwenna. Abembale Mbale, Masindi, Busoga, Masaka, Sembabule, Lakai, everyone, those in New York, in Washington, in Boston, in Massachusetts, in Philadelphia, in Pennsylvania, in Chicago, in Oklahoma, in Mississippi, in Las Vegas, those in London, in Germany, in Finland, in Libya, in Ghana, in Nairobi, in Rwanda, in Zambia, in Harare, in South Africa, Durban, Cape Town, Johannesburg. We must speak out. The only tool we have now is to stand as one. As one. Yes. Please, a friend should invite a friend, invite your girlfriend, and your girlfriend should also invite his boyfriend. Koja. Thank you, guys in Juba. I can see you. If you are not comfortable with my ideology and what I believe in, kindly don't follow me. Don't follow me. I don't recall ever inviting you. Walwa can't enter deyo ku my sister Anite. Fools are there commenting. We don't expect Gashumba to post this. Stupid. Don't follow me. If you don't expect that from me, don't follow me. Mwangoba ku radio zamwe ne mtugoba ku TV zamwe katugenda baku ba head on. Wachula ndowooza. Yes, Washington, I can see you. Buli omu typing awoli. Masaka, thank you. Masaka, thank you. Yes. Bana abanyonyusi batunyigiriza mu buli kintu in every sector. So we must hit them on. Actually, baganda banga basiramu wembagalira. Ekitabo ekitukuvu Qur'an kitugamba nti ekintu bato kyagala kivumirire. Bwe bato kivumiride kirwanyise. Bwe bato kirwanyisiza kikolimire. Don't be a silent complainer. Tobeerawo nga toyina kyokoze. Do something. Tewalinze kye nabagamba kye mutagenda kulaba. I'll tell you, buli kye nabagamba mujja kiraba with time. Mumpulira. Dubai, those in Dubai, in Abu Dhabi, in South Korea, in Oman, Cairo, Damali Katsi, kulaba Damali, how are you? Njagala muwere abe China mu activating a VPN. China, activate your VPN, activate VPN tutandike. We must speak out. This country belongs to all of us. This country does not belong to Yoweri Museveni. This country does not belong to Jeno Tumwine. This country does not belong to Moses Sali. This country does not belong to Kadaga. Instead of fighting Gigas in Busoga, she's here. Today, my God. Gwe. By the way, you cannot threaten me. You can't. You love me, I love you. You hate me, I hate you. Period. Bring me ice cream, I bring you ice cream. You cut my back, I cut your back. Simple. Denmark, yes. Anna, thank you. Call friends in Denmark. Rebecca Kadaga ajja Denmark celebrating independence za Uganda. All Ugandans in Denmark. Mwenna, I expect you to shine that event in Denmark. That event in Denmark. Rebecca Kadaga ajja Denmark.
mungo mugenyi omukulu ku mikolo gya independence. I expect all Ugandans in Denmark not to attend the independence celebrations in Denmark. If you are to go there and demonstrate. Don't simply be a silent complainer. Do something. Musatulating eddoboozi lyange namwe mwekolemu amaloboozi. Yes, no one will decide the destiny of Uganda. It must be decided by us, all of us Ugandans. Yes, Ghana, Libya, fire. We must answer fire with fire. Mumpulira. Bana basajja tebatwagala ne muli bakolera ki? They simply don't like us. And finally, I've been telling you that Kadaga, she's a hypocrite. She's a snake. Finally, time has revealed her. Mumpulira. Croatia, my brother, Yasin Croatia, inbox me, beautiful. I've not heard from anyone from Croatia. So, yes. Yeah. Other Switzerland, muliwa, Sweden, Finland, Iceland, Germany, Italy, France, United Arab Emirates. Next weekend in the Dubai namwe aba United Arab Emirates. Next weekend, Frank Gashumba Live will be in Dubai next weekend. There's an event coming up for Ugandans living in Dubai. Somewhere nabali Dubai ngenda kubera namwe next weekend. Next weekend ngenda kubera namwe. Mwe namwe geni big numbers. Dubai muwera abantu emitwalo ekisoba mitwalo ebiri. Njagala tujuze hole eyo twogere ku bintu ebituluma. Don't tell me sakugamba. Next weekend I'll be live in Dubai. God willing. God willing. God willing. Njagala numbers. I want numbers. Invite friends. Abe China. When you're ready, guys in China, tell me so that I can start. Simple. Kino chetulimu Uganda. If it's not us, who? If it's not now, when? Omusajja yatulimba okuva mu 86 paka kati. Mbadde ndaba abamu abagamba mbuno musimanya mu America tiwali age limit. Hopeless. Mu America wali term limits. In America you cannot serve more than 2 terms. And study all over the world zikulaga nti omuntu beyond 10 years there is nothing this person can add on. Ate the same study neraga nti 20 years zimale gwanga okula. Eyo Dubai je mwogerako mwena je mwegomba batandiko gizimba 1991. The same with Indonesia, the same with Singapore. So this man has been in power for the last 31 years. Show me something that you can feel proud of in Uganda. Mwabagamba mbuno, yes, fine. Let's agree. Government ya Uganda kalube katandika Museveni asoka kozesa majje police ye UPDF ye every state organ is his. Ni radio katizize. Do you guys remember these gods in UCC communicated to all radio stations and TV stations, never dare to host Frank Gashumba. Nalwana muomu kati Bobi Wine bamuganye. Bwe bityo bitandika. If you're saying that what you're saying is very right, leave us also to debate on radio and TV. Luwachi benale mu bokai bakiza ku radio ba TV. Someone should answer me. Bwe bityo bitandika kasera kagenda kutuuka ng'omuntu yenna omubaka yenna opposing government, he's not allowed to be on radio TV. Kati kantandike. So sema tongamba bagambe ko nawe bagambe ko mwenecha abadde mu parliament ya Uganda mwakirabye. I believe most of you saw what transpired in parliament early this week.
where opposition MPs were attacked by soldiers attached to the security of President Yoweri Museveni. They are termed as SFCs, Special Forces Command. Aba basirikale strictly baina kuma president, family ye, nebi for strategic. But the same people were deployed okuba ababaka ba parliament, abo opposition. Rebecca Kadaga ya 30 minutes abaka ba opposition bafulumi. Actually mu mateka nayo yali nsobi. Mbumateka babaka bano yali bali filing to the rules and disciplinary committee esaliwe kyo bakolera. Kati the process bebaga okufuluma amajaga kuma President Museveni gayingira munda. Niga kole fujjo lyonna. Jeno Katumba Wamala waswadde. Katumba Wamala uchimanyi ku respectinga nnyo. You are among the few senior officers I respect. Ne waswadde. Jeno Katumba Wamala wafuka dio kubera security minister. Nga go ino enforcing security in parliament. I know you're state minister for works. Jeno Katumba Wamala okutambula n'abalangira tikikufula abalangira. Bana abantu, you don't belong to them. You don't. You don't. Mwabaloza atienjogera sikitegeera genda ku Facebook yange olabe video Jeno Katumba Wamala gye na postinze. Omubaka Zake Francis in self defense yakwata akatebe nakakasukira abatujju abali bazinze parliament tiyakakasukira babaka b'NRM. Katumba Wamala nakuba omwana punch nagwa wansi. Katumba Wamala nokuba omwana alinganga muzukulu wo. Alinganga muzukulu wo. Katumba Wamala bwe wali okuba Zaake minister wa security Jeno Tumukunde yaliwo ng'atudde ng'agize bw'ati. Jeno Tumukunde tumi Jeno Mukunde yali badde akola bye wakola. Omulala Moses Ali nawulidde ogamba mbuti baddamu okwambala enkofiira ez'emmyufu mamba ez'enkofiira z'Abawarabu njalo kitegeere. Ez'enkofiira ze badde abambadde z'Abawarabu. Kati gwe tumuyine bw'omanya twagenda mu nsiko okuleta freedom. Which freedom are you talking about? Where it's a few Ugandans who are enjoying Uganda. You people, you destroyed the entire Luwero. Lwaki olutalo temwalutandikira wammwe? Omanyi bwe tubayita bajenero mulowooza muli bakitalo nnyo. Katumba Wamala n'okuba omwana gye bayita a killer punch oswadde nnyo and you've lost it. You've lost it. Gw'omu ku ba CDFs abakyasinze okusavinga ebbanga ettono. Do you know why? Ate nekyakakikubulye Katumba Wamala njalo kimanye from and I know you know it. Mu Uganda CDF it's a title. The 4 core units is making a UPDF, Air Force, Marine, Artillery, ne Armored Brigade, zonna ziri under SFC. Nga kitegeeza omuntu adumira amajaga kuma president ya adumira UPDF, not you. Katumba Wamala, you know how much I respect you, but you've betrayed us. When did you become a security officer in parliament? When? Mwataba Rebecca Kadaga kakubuza ekibuzo ekirala. Ingrid bwe yagenda okusaba obululu bwa yala. Ababaka b'NRM bamuvuma buli kivume ekiriwo ne batuuka n'omusikako omuzindaalo aleke kwogera. Oyina kuwa suspendinga? Answer me, oyina kuwa suspendinga? None. Ekirala Kibuule minister ye yavaako olutalo luno. Ow'emmundu yajja nayo. Naye wamuwadde ennaku sessions 3 n'ekibuuzo kirala. Nga sinaba kwogera, nga sinaba kuwulira ku muntu ayogera. Head of security wa parliament atubuulire Kibuule yasimagolinga atya emmundu n'agiyingiza mu parliament.
By the way, there were more than 10 guns in that parliament. Hey? No kubazaako omwana omuto bw'atyo. So Jeno Katumba Wamala kusaasidde bana abantu tebabaagala singa mumanyi batabaagala temwali beesembereza. Temwali beesembereza. Kibuli yayingiza emundu yagiyisaawa. Rebecca Kadaga yagamba mu parliament by'ebimu ku bitundu ebisingamu security gadgets. Emundu yayita wetya. Someone who is in charge of security at parliament must be also be fired. Katumba Wamala, you have to apologize Libana Uganda. Lwaki gwe minister wa security aliwo tumukunde. A very smart general. Aliwo yali nga takitegera kigenda maaso. Katumba Wamala lwaki wagenda mu bali abatujjuno bagamba mukakkane bana abantu nze njja bakaminga down. Twaligambye you are an exemplary leader. Omuntu yatadde ka video akakalaga Jeno Katumba Wamala ng'akuba omwana oyo engumi. Thank you. Thank you. Bajja bakozesa mwenna. Katumba Wamala sikusuubira nti osinga John Patrick Amama Mbabazi, someone I respect. Jeno Tinyefuza eyalumba High Court 2006 alina ggulu. Jeno alonda Nyakayirima lwe batanabenda yagamba bwe munaakole fujjo parliament amagye gajja girumba. Kati wali enkube mukukuti, kati wali amazzi gakulukutira mu nnyindo ze n'enfa gye yafaamu tere muntu agimanyi. Katumba Wamala sala presa. Sala presa. Museveni takwagala. Museveni bayagala nze mbamanyi. Toli ku listi eyo. Toli ku listi. Bana abasajja omuntu yenna azaalibwa mu Buganda tebamwagala nze kambabulire. Naffe ffennyini bagashumba. Ate mwenze kambabulire ekirapula emwogera musimanya Abanyarwanda tebabalimba. Abanyarwanda bajje mu myaka gya 2 baafuuka Baganda ba wano. Kyovula b'emiggo gye batukuba gye bakuba Abaganda. Waliwo embizi gye nva okublockinga wano. Eno gundi yange. You attack me, I block you. Simple. Sanite y'okudibetinga eri jaddi. Bwe bamumanyi kye mutunda kituufu ne bagashumba mubakkirize ku radio ne TV boogere ebibibya age limit, lifting the age limit. Yes. Mutukkirize naffe tuwogere lwaki abamu bemukkiriza, lwaki abamu bemuwa security nga bademonstratinga. Kati mpulidde olugambo Mukadaga ayagala kulambula ababaka abalo be bakubye. Temumukkiriza wajja n'ebimulimu bimukube. Mubalage nti namwe muli banyiivu. Ekirala mu making sure nti buli mubaka awagire okuwa Museveni ofuula Uganda a kingdom obulamu mubeera impossible. Mumulinyiga koddi. Ate bobonda bawano ng'olina ky'okoze ku mulembe guno. Gw'olina okulwana nnyo Museveni ave mu buyinza peacefully. Kubanga my favorite Haji Hussein Kyanjo yakola statement tutugezeeko okuteesa fe abalina sanite ku bwongo ng'abakambwe tebannaba kutekinga over. Statement yonnene bw'oba olina ky'olina mu ggwanga muno lwana nnyo wabeerewo sanite. Kadaga kankubulire ekibi muhayalinga abantu abatalina bwongo brain power tamale mirundi yagamba bwati. Singa nali Kadaga nalikoze bwe simple. Ababaka mbagambye okufuluma baganye. Sibe kiri? Nali suspending a parliament the following day. The following day ngamanya gonna ababaka ben suspend mu parliament bakiza kuyingira ku gate nga kiwedde. Brain power. Kinalikoze. Kinalikoze.
adjourning parliament to the second day. That's the following day. The following day, gamba security yonekuma gate, chomubaka, Bobi Wine, Zake, Nabila, Mpuga, Sewanyana, Seungu, wanati wakizi wa kuingira mu parliament. Simple. Kadaga amanyi bino byonna bikola lwaki? Kubanga oweddeyo. Bulobo ogende ekamuli ogenda mu police helicopter. Kati olumu okozesa helicopter za UPDF. Now we can no longer separate the executive and the legislature. Successfully. Thank you, President Yoweri Museveni, for undressing Rebecca Kadaga. I salute you. By the way, the certifying of Uganda, the only certified general in Uganda is called General Kaguta Museveni. General Kaguta Museveni, tagenda ngakomu military school yonna, never. Tagenda ngako Sandhurst, tagenda ko West Point, tagenda ngako muzino wo colleges in Nigeria, never. Yekagwe manyi the Eraze Museveni. My favorite Yoweri Museveni ngari military uniform. That's the general I respect and salute. But another Museveni, my transforming the country, putting the country at place, my God, zero. Nemu Maje, he is the only general. Tumwina wagambi otya? Musimanya fe twalete emirembe. Simanya twatekayo bulamu waffe. Tumwine kiki wayina before going to the bush. Wayina ki? Tumwine wayina nyumba kololo. Wayina nyumba nakase. Wayina nyumba ebuya. Jeno tumwine, don't provoke us. Noza tumwine bwe kulaba ne double cabining goberero zoli safe. My God, my mwechichi abayambye banna Uganda tebannaba kutokota. Lwe bali tokota. To win because oina elandi cruiser likaba amaje ate bangamba nti obayisa bubi nnyo mwalete emirembe ani disorganizing emirembe eyo eruwero nga timunaba kuteekayo buyekera nga abayirantu beruwero balivinga peacefully lwaki mwabuteeka wammwe Masaka gye mutakolera buyekera Obote yatayani bino bemulimba abantu mwe mwatanga abantu eruwero mwate banda Uganda njala muzukuke sisimuka Uganda musisimuke ebitundu ebirala Kasense Mbarara Masaka Busoga awatali buyekera mwali mulira nti abantu bafa nzenja kwogera ne buli omwe abeereko kyakola mu Kampala ni wakiso tuwera abantu milioni nga 2 eziri ku social media tuzikozesa social media twagala eggwanga lino ffenna peacefully tubeere mu mirembe twagalane lwaki munemesa okubeera ku NTV lwaki munemesa okubeera ku CBS lwaki munemesa okubeera ku radio zonna endala muyite NRM nange nzije ndyoke mu gundi mulage brain power yes Shaba mubende nkulaba Madis organizing aluwero yonna abantu abaluwero. Let me make this quote je mujjo kwagala nadda abantu mu Buganda wano ti 1980 Dr. Milton Obote yagenda yayina meeting y'abawagizi be emukono ne bamubuuza tusale magezi ki Abaganda okuwa obululu kubanga Abaganda banyigira Dr. Milton Obote olw'okuwangangasa kabaka waabwe n'abagamba Abaganda banyigira olw'okuba nawangangasa kabaka waabwe naye mu bagambe baleme mmwanyi tujja zibagulako babeeremu n'akasente kyovola bakumulembe gw'Obote Abaganda baali bagagga nnyo Abaganda baali mange mmwanyi nze nali mutone nga ndaba Bilayirandi ebiriko nti Gromo Coffee Tatezo Bedfords ze waffe Masaka gyenzaalibwa mu kyalo Evira Maria manya abantu abaweranga 20 abaakera nguvuge mu lukazi abone bava mu byalo Masaka ne bagenda mu kibuga okola inclusive of my father gwa wagere nali mu sawa zino jalo mbulire omuntu omunga aka mu kyalo nenga akola Masaka
Ffe twasomera ku ssente za mwanyi. Ng'emwanyi olugulwa mu kyalo mu cooperative unions ne bazitunda ku coffee factories, lole ne ziva ku coffee marketing board e Bugolobi ne zireetera Kampala. Kati coffee marketing board ne mwagitunda. Finally, abali nchiddamu abali Denmark. Kadaga ajja Denmark ng'omugenyi omukulu ku independence celebrations. Temulinnyayo. Mulinnyeyo kyokka mugenze kwekalakaasa. Abali Denmark Kadaga mushaninge emikolo gye baliko bano abantu ne mu Uganda. Mwe baganda banga be Dubai bagambye next weekend ndi nammwe. Ochuli mushaninge buli mukolo abantu be Soroti. People living in Soroti, thank you so much, because I understand the president of Uganda was in Soroti yesterday, and the playground where I was supposed to address people in Soroti, there were like 40 people in the background. Thank you so much, Soroti. Omubaka zake kwali, bwaba kwali ataipinga ekigambo nti I'm live mu inviting if he's on. Omubaka zake bwaba kwoli typinga nti kwoli ku inviting obereko byogera abantu kubanga abantu bangi kati bali mukunda. Nze byange kyeka mbadde mbimaliriza. Bobby Wine bamuganye ku radio kyatandikira kunze. Bwe biti bwe bitandika. Eryato bwe libali sinkinga tiwabeerayo omuntu ali safe. Bwe bityo. Ya ka inviting omubaka zake. Omubaka ompulira? Yeah. Bana omubaka yuyo alabika akyali ku kitanda for the first when so sendo za no inviting in my life on Facebook. Penge abadde atera okukola bino ebintu. Yoyo omubaka Katumba amala gwe yakuba. Oyo omubaka ka video kafulumya bulungi. Akatebe yali takakasukira babaka be NRM, yali akakasukira batujju. Katumba amala namukuba panchi. Bwajja n'ebimuli bye mubimukasukire. Nze kamba buulire bino bimuli mwebyo musimanyi obuntu bulamu bwe bumazeewo Buganda. Omubaka buuza ku bantu. Mbalamusizaako mwenna bannayuganda abali mu Uganda n'abali ebweru. Kituufu kye tuliko kikambwe nnyo era nga jeno oyo naali simusuubira kukola kintu ekyo kuba yampitanga omwana kuba abataata gye ndi nampita nsobole okuba nga anzikakkanya ne ndowooza nti agenda kuntasa mu bisajja bireme kuntwala mu bimotoka byabwe era gye bankubira. Naye kyeki yakola ate kikyamu we yankwata omukono ogumu n'asooka nkuba ekikonde wano waggulu wano kyova olaba bataddeko ekisawo kino kisobole okuba nga kinkuuma okuba nga ebintu bye bankuba tebisobola okuba nga bidamaginga skull. Era abasawo engeri gye bannyonnyoddemu nannyongera ekikonde emabega eno emabega w'omutwe ng'omanya awantu awali so dangerous. Spinal cord one. Mu mbeera eyo neewuunya nnyo embeera ye gye yakozesa ate ekisinza okumalamu amaanyi nti ate ebigambo by'agenze n'ayogera n'ateeka ku Twitter handle ye ng'agamba nti nze nabadde ntambuza simanya yagambye ice cream. No yabadde nkyewuunya nnyo kubanga yabadde akudemininga omulabe bw'aba azze mu ng'alinga ategeeza nti wabadde tosaabinga ice cream yakutwitinze ng'omulabe. Naye ekibuuzo kiri nti yatuuka ku be bagamba bafulumya ababaka b'opposition ku lisiti yaliko. Ne ku lisiti teyaliiko. Twali tumusuubira okubeera wabweru ng'abenaremwe baali bafumye bonna kuba naye tukimanyi gyagwa. Era yandibadde atulekera olutalo ne tukuba ba stranger abaali bazze otulumba mu parliament kuba be baatulumba. Speaker yali kiriya n'agamba
ba sergeant at arms batukole ki batufulumye ba sergeant at arms tebalina mulimu gwe bakola bo bayimira buyimirizi abatugikwe kujja mu ndoomo ne bakola ebintu ebyetabu ebyo naffe twali tusobola kutunula basitwenja bayingidde mu parliament tufune butunuzi kyovola bannakola omulimu ogwo gwe nakola era sigwejjusa nagukola era nga nkakasa ne bwe banaabakumya omulundi ogwokubiri si kyejjusa nja kukikola kubanga tebateekeddwa kubaamu z'ensonga lwaki Right Honorable Kadaga alina okuba akubyaddamu ku kinsonga eyo gye yakola kubanga okuyita abantu nga tosoose tegeeza bammemba talina kubeera dictator wadde house yiye talina kubeera dictator alina okututegeeza ku kigenda okugenda maaso tosobola kuyita buyisi bantu bajje batukube alina tukuuma ate talina tuletera bantu batukuba kati obaspendinze bwe tunabatumawo yalina otukuuma kati oba tususpendinze yabadde ayagala bakomyewo mirambo mu parliament bakogisabira ki yabadde ayagala bazze tukuba lwe bamaze okuteeka mu kimotoka mwesiga oyo Kampala Metropolitan ebintu bye yankoze era naye njagala aveeyo kuba ndi mu kutya ebintu bye yankoze bibi nnyo balina ebintu bye bankuba ku kabina nga biri mu mpiso nga bimyufu nerabanga essaawa yonna yonna nja kufa naye asirise tavaayo kuba kukyayogera kuba nze ndi mu kutya embeera gye nalimu njagala aveeyo annyonnyole biki bye yakola kuba nabiraba wadde nali mu mbeera eri confused naye waakiri nsobola okumanya nti onfumbise oba tonfumbise kubanga n'obujulizi nambulina ku kabina omubaka nze kankuwa amagezi gali gamu talina kuvaayo bw'ofunamu ku maanyi genda mu malwaliro ag'amaanyi bakebere kino kyogamba kiringanga omusajja bw'anaaleepinga omuwala ate n'omugamba nti jangu omuwasize ddala okitegeera ndowooza kati ate ogamba eyakuba empiso ngo ajje ye-explaining ennongwe kasita ofunamu amaanyi kasita okyayogera genda mu malwaliro ag'amaanyi bakebere kiki kye bakola we are dealing with the I don't even know simanyi kino ekiruwamu mukiraba so tewe-expectinga ono adumira polisi mu Kampala kujja kubuya towalina kukuba mpiso bweti yagikubanga musawo gwe olufunamu ku maanyi genda bakebere balabe nti obulamu bwo bwonna buli okay fine wewakoma woyina okutandika you don't need an apology ye muntu akola ekintu nga tiyakitegedde Kadaga kino yakitegeera Kayihura asooka kutuula ku parliament awo mu kifo ky'okulwanyisa abakazi abasajja abatta abakazi yali ku parliament adumira amagye ga president we yasiiba so it was planned okiwulira it was planned nze n'omuntu wangamba mbw aveeyo yenenye kati kankubuuzemu ekibuuzo Nabira tiyali ku lisiti Ssemujjuŋŋanda tiyali ku lisiti naye baabafulumya ng'empologoma efulumya embuzi gyegenda okulya okitegeera ndowooza actually Nabira Bassemujjuŋŋanda batali ku lisiti be balina n'okuwaaba kaakati so omubaka thank you so much naye ekisinga obukulu ne bwofa enkya wagenze mu history y'eggwanga nti nno wali on the side of people fine mwagala debate mutukkiriza ebeerewo temutukkiriza debate mwagala NRM yo bagiwa abagikulembera mu Kampala ng'etambula na buli kintu kyonna kankuleko owummule nja kujja nkulabeko nali bayidawokolo nnyini najjayo ekiro naye nga tomanya kigenda mu maaso genda okole medical check-up zonna obeere ng'oli mulamu naye bano abanyunyunsi nze nabamanya bbiri bano abantu jeno tumwine kano kako temugendangako mu nsiko kununula ggwanga mwagenda mu nsiko kwenunula era mwenunudde kubanga buli kimu kati bukiyina NRA never waged a war to liberate Uganda. NRA waged a war to liberate themselves. That's why they have rooted this country beyond the repair, and they want to create the Rwakitula kingdom. Katika tumba wa mala. Rwakitula n'otula wa. Atenze kamba buli oline wanabeera waffe n'atukola ekibi muveeyo tukyogereko. Banange omubaka thank you so much I sign out mwenna mwogere aba Denmark Kadaga ajja wammwe
Mwaba diaspora mumanyi okubeera eyo ne mugamba mbuno ffe sino kye tukoze nammwe mumulage temugendayo bwe mugendayo musabe permission mwekalakaase buli abantu bano bwe babagenda oba mubaka oba minisita oba kiki mubalage nti we are sick tired of these people abasiraamu kyenva mbagala bakugamba ekintu oba tokyagala kirwanyise bw'oba tokirwanyisize kivumirire bw'oba tokivumiridde kikolimire. Thank you. I sign out. Dine gwanga lyaffe akaseera kagenda kutuuka. Freedom is coming. Buli muntu yeyagalire mu gwanga lino. Njagala mbabuulire. Ne banakulemesa radio. Tujja kubagunda. Ani akugamba nti revolution izo ndabazikoya ku radio ba ku TV. We must bring sanity to this country. Age limit. Museveni atufuga emyaka 20. Kati mpulidde bapulaninga ng'olumala okutufuga omuntu we ajje kambabulire Malcolm X yayogera ekigambo kino kikulu nnyo nakyo. Omuntu bw'akwavuwaza abaana bo bagenda mu masomero g'abanaku ge masomero amabi. Be bagenda mu masomero g'abanaku nga UPE basomesebwa abasomesa abatali qualified. Be basomesebwa abasomesa abatali qualified bagwa ebigezo. Be bagwa ebigezo bafuna emirimu gy'abataasoma ng'okuweereza amataffaali ng'okuvuga boda. Ochula eyo bagita BCS sako jajjawo yali mwavu oli mwavu n'omwana wajja kubeera muki mwavu so kigenderere okutwakuwaza it's deliberate. Why? Poor people are manageable. Poor people take orders. So omuntu ye boboli mwavu essaawa zino ate ne bobo inamu mukwano gwange Manelinda yangambye kulo nti kukulira gashumba nti abantu bonna abansingira ebintu byabo bibalemye okusasulwa nga kitegeeza nti nayina ekike kigenda mugendako kubanga big projects zonna Nabira kwali simanyo ba Nabira kwali bakuba Bobi Wine otegera ndowooza naye temu giving up kamba bulire numbers tezitegeeza kituufu. Rwanda waliyo genocide y'e Rwanda bakutu we bagitegeka. Singa genocide eyo bagiteeka ku referendum yali yise nenga yali ntuufu. Ekirala akakulu nnyo nako akalala abantu abatono abali organized abali well trained abali well facilitated basobola okudefeating abantu abangi mumpulira. So tuina kubeera one simanyo ba Bobi Wine wali bwaba Bobi Wine wali online typing ekigambo nti I'm live then later on naye kambaleke simulaba ko Bobi Wine Nabira simulaba mpozi bobo omuntu omulalo yala commenting I can invite you and talk. Nawulidde ab'emitiyana batutte Buganda wange kiwanda emisinde. That's the message I want to hear. Nawulidde tebatutte mwanyinaze n'abakobe emisinde. Yes, bebajja ku mikolo mugiveeko. Bebajja mu kanisa mugifulume. Kijja kusending a clear message nti we are sick and tired. Omubaka kankuleke Mukama ajja kuwonya naye genda bofuna mukumanyi genda bakukebere wenna. Franka Mwesigwa bawe yakubye empiso Kaweesa ye commanding ye yalwanyisa wokutuwaka mu Kampala. Kaweesa was a very nice police officer. Kaweesa tetulugunyako muntu neffe natumanye byagwa Kaweesa tebabalimba mbu Kaweesa yattibwa simanye ADF tebakikulimba. So today it's me. Ate kadaga nabagamba mwabaka nabagamba mugamba kwa kadaga yewaffe gule musota gwennyini. Thank you. I sign out. Katonda olikabalinge mangu ojja kuona naye nkwegayiridde temupondoka. Tetugenda kupondooka era bwe twakomye bwe tugenda okutandikira kyonna ekijja kubanga eyo issue tennaggwa ekyalina steps endala zirinnya baakawangulako emu era tujja kyankanya kyonna ekijja era bannayuganda balekerawo okulowooza nti baagikutteko kyawedde tekinnaba kuggwa bakyalina okujja okugisoma omulundi ogwokubiri bakyalina okujja mu komiti bakyalina okujja okulonda okuba ku kiteeso ekyo akalulu okufuuka etteeka. Tukyalina omulimu gw'amaanyi tetugenda kulekeraawo embeera gye twakomyeko bwe tutandikira anaakuwa buko tugoba naye ate era tujja mushuwira kuba n'engoba gyatugobyemu teri mu mateeka ate ne byagala tusasuza nabyo ajja kumaliriza ng'ate ye yasasudde. Wagambye mu statement yo nti wali tokimanyi nti olifuuka n'omubaka. Beautiful. Yes,
bewasoma nabo bonna babaka so Katonda yakupikingamu to serve the people of Mityana. Simple. Ate namwe abalaba abali ku social media mu supporting ekintu kino, do what you can do. Speak out. This country belongs to all of us. Nze nkimanyi ebintu biri bisatu byedi ashuwadde okunzita ogenda mwapa prison oba mu exile naye sijja kusirika. Njagala mbabuulire gwe ne bonoba nga olina emizinga emeka. Sebo tumwine gwatambula ne dabo kabini. Gaddafi yalina emmoloka 121. Where is he? But wala mukwano gwange yagambye General Kijenfuza ya commanding operation mu Apache eyo. Ne nga convoy ye male dakiika ne moloka zikyatambula mutambuzi tanka buli kimu kyonna. So sebo tumwine toli munene tumwine. Okimanyi nkurespecting nnyo neza mumanyi you cross my line. Katumba Wamala bannange mbadde njagala Katumba Wamala. Ne Katumba Wamala Mwami Gashumba kinzi kyembadde nsaba na Uganda wadde babalera batuggyeko babeera baggyeko zi TV zi radio naye omulimu guno nabo kati balina okwegatta mu kubanga embeera eno ey'okubanga ffe twerwanako ffekka eri twaba tusuubira okubanga ffe tufuluma ebweru tujja kgenda mu mikono gya bannayuganda ne twewunyizanya nti tugenda mu mikono gya poliisi ng'ate Kampala erina obukadde obuwera ddala 5. Ku social media kuno tulinako ddala obukadde obuwera ddala 2. Abantu basobola okukozesa Facebook live zino ne bavaayo ne batatya ne batwegattako kuba ekintu kino kikyagenda mu maaso. Ekirala wano Uganda wano we obukulembeze wano wennyini omubaka weebale nnyo nzijukire kasatu n'amisinga stage eno tetulyejjusa era abaana baffe bajja kulemera nnyo kubanga yeno. Ekirala Kanivo Kampala Kanivo temugirinyamu. Hello? Awo ndotandikira. Hello? Ekirala Kampala Kanivo temugirinyamu mubibalekere. Ne bannayuganda mirundi aziyita fuloma zaabwe ne fuloma zaabwe oyinza okukola abanga babigenzeemu. Kati mwaba eyo Kanivo yennyini gye tuyinza n'okukozesa okugenda ku Constitution Square we tuyinza n'okukozesa wennyini kuba bajja tumobilizinga ffenna tujje. Ate kyekyembabuulira nti olutalo lwe tulimu sirwa mailo 10. It's a marathon. Buli muntu alina kyalina okukola. Naye mwabadde ni maaka mbaddamu omukazi oyo bw'anaafuna audience e Denmark abadde Denmark temuddamu ne mwogere biri ku Uganda. Bye bye omubaka, bye bye, I sign out, bye bye for now.